Atomoto ebya jeno yoweriti babura Museveni ne governmenti okuvayo nebegana nebagamba nti ebyo bibateka ku nyanja na dala ku One Love Beach si kamera wabula bintu bimonitoringa weather oba machine zimonitoringa mbera ya budde. Atomoto chadachi Bwino azuuse akakasiza dala nti atomoto zino kamera za bakesi na dala aba CMI Pro Gen Media gwe najo sinzira okubanga kumukutu kwali etu gamba video soka nga noji like nga temwatu wabamaze gwe omupya no subscribe nga no njiga ne notification beto button okusobola kubanga updates zona tuzisubwa ntumira kubana abali wano mudungu e Dubai, abali e Jordan, abali e Qatar, abali walimu Oman, Saudi Arabia ni mbagamba anti chemukola chamanyi nyo mbagamba mwebali kubanga te kumukutu kwe muli temwatu ensasage echa gendera dalamaso mugwanga area Uganda ngomukulembeze owabantu Bobi Wine achali mu gwanga erya Morocco abakulu batindiga engendo okumazzi atemwatu ne bagenda basimba ebintu ebitategerekeka ku nyanja na dala wali ku One Love Beach beach y'omukulu Bobi Wine. Government yavaya ate ne yesamba ebintu bino ne gamba nti ebyo mutira bwerere wabula ezo si kamera ezo just azimonitoring ambera ya bulijjo oba eyobudde oba jiite weather forecast na dala ebyo bibateka ku One Love Beach ezo machine ze mwalaba na yate mwatu Bwino azuuse okusinzira ku sources ezewulo bagamba nti zino kamera ziri enkesi era nga kigambibwa okuba nti oluvannyuma Museveni okuvaayo okakasa nti abali emabega wokuba emondo kubakwa nadala kuba kumi beddembe omuli abapolisi abasecurity guard ati bwabula vayo nakakasa nti bano abakikola abali emabega wacho ba ADF kwetadde n'abanupu era nga kigambibwa okuba nti ne kamera zino oziteekayo abakulu bano tebaali babaze bagala kutandika kuketa oba baketa Bobi Wine abamu batandise ogamba nti abakulu bano agenda kuleta amaato agajuddeko ebyokulwanyisa ate bateke ensasage ku One Love Beach olwo bagende okukebera nga kituufu ku One Love Beach kuliko emundu ze bakukusizaayo naye nga amazima matuufu tewali yadde n'emundu wabula nga lukwe lwabano naddala batibwabula okufuna engeri ate mwatu gye bagala okwatamu Bobi Wine era bamupininge ku bintu ebikwatagana n'obuyekera bw'eggwanga olwo bamusibe nga teri agenda kuba ku mukono. Bino byonna abaana bazze babigwamu ate ne bajjanga bafulumya obutambi obbika kasa era twalabye n'erumbuye twalabye abantu bangi bazze balabula bannayuganda nti byonna babikole naye abantu tubagambye ekituufu ezo kamera ziketta ate mu kuketa okwo bagala bateekewo embeera n'obutambi ti Bobi Wine yazze akukusa emundu era ng'ezo kamera bwe zityo bwe zasobodde okubanga zimukwata ng'ate n'abantu be bakukusa emundu bazireeta ku One Love Beach olwo bakole obuyekera ku ggwanga erya Uganda. So byebyo ziri si floaters oba biki ebyentebereza y'obudde wabula emabega wacho mulimu kamera ate mwatu ezina bye zirondola ku beach ey'omukulu Bobi Wine. Likinga, commentinga, era subscribinga.